mwebale kuwummula olunaku lwa Ssabbiiti mujja musinza Katonda. Abagenyi baffe tubaaniriza nnyo mu New England Uganda SDA Church. Singa waliwo Ssabbiiti ewedde ate ne kweno nojja wandiroozeza nti nze musumba w'ekkanisa eno kubanga nfaanana abasumba. Oba wakana golola omukono. Naye nga tubaaniriza maama Ssemakula tusanyuse nnyo okulaba nze mbadde nkuwulira buwulizi n'engeri gy'oweerezaamu ekkanisa webale nnyo olwolere ddala abo baweereza nnyo mu Najja Nankumbi. Tebeeganya buli wamu bayingirawo ne baweereza. Ekkanisa neefuuka ekyo kyemwagala. Abagole baffe tusanyuse nnyo okubalaba. Kyemmanyi kati muwunya bugole mumansula omukwano nawe muba mutudde. Era mukusiiga ababeetoolodde abo ayiri nsanyusa okukulaba. Izo omukulu w'abavubuka nsanyuse nammwe okubalaba. Leero olunaku lw'abayimbi, Ssebo Pulezidenti wa Buganda tusanyuse nnyo okulaba. Webale nnyo oddayo maama mutulabire nti tumwagala nnyo. Viola kuliko obulwadde munnange ate n'abalala mwenna abazze mwenna tusanyuse nnyo okubalaba. Birthday girl naye tusanyuse okumulaba. Happy birthday Mima. Ani gwesikonyeeko Mwami Ssemakula Ssebo tusanyuse nnyo okulaba. Tusanyuse nnyo okulaba Ssebo Mwami Ssendaula naawe tusanyuse nnyo okulaba. N'abawala abato n'abavubuka abatabali tusanyuse nnyo okubalaba ku mukyala Nyanja. Mama Nakawuula ng'oyaako webale nnyo webale ddala okuweza emyaka egyo ng'okyategeera Mukama Katonda ng'okyamusinza kikulu mukikubireko mu ngalo era mugambe n'amiina. Amagulu gakuluma naye olinnya amadaala ago n'ojjano ngeri y'abavubuka abafuuyirira akantu afunemu akamuluma katono aleme kujja kusaba. Yes, gye bali abafuuyirira akantu nga kale senga ndwaddemuko ne sigenda kusaba. Kati balowooza nti neeba. Waliwo omukyala yaŋŋamba nze nkwewuunya ne bakulongoosa n'ova ku sajjale ate Ssabbiiti eddako n'ogenda mu kyaki. Nze nandibadde awaka emyezi 3 nga sisaba. Omukyala bwe yaŋŋamba Mama Sempira ne bakulongoosa Ssabbiiti eddako n'ojja mu kyaki. Eri abawo nguyu Viola azze okusaba. Naye emitima miringo okusinga ekintu kyonna. Ssabbiiti ya music saagala gyonoona na bubaka bulala ate. Mukama tukwebazizza olw'okubanga otukkiriza ffe abantu be watonda abatali balongoofu wabula watutukuza olw'omusaayi gwa Kristo ate n'otukkiriza twogere ku linnya lyo n'okukutendereza n'emimwa gyaffe. Ekyo kye tusinga ebintu ebirala byonna nti ffe tuyimba ennyimba ne zitegeerekeka. Mukama obunyonyi bukutendereza ku makya, ensolo ne zikutendereza, enkoko zikutendereza buli lukya. Ffe abantu naffe tuyinza okutendereza nga bulijjo mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe. Buli lw'owulira enkoko ng'enkoko lima ku makya eba etendereza omutonzi ya Kitonda. Emiti gitendereza mu ngeri yakyo lwakuba tetusobola kutegeera ebitendereza. Mu katabo kano Praise God in Song Ellen G. White ku page 29 agamba an act of worship. Singing is part of religious service in as much as an act of worship. Ng'okuyimba obeera osinzizza oba tolina kyosubiddwa ng'oyimbye otendereza Katonda. Ng'oyimbye otendereza Katonda. Abaana nabagambye tuyimbirani tukuume luyimba ki mu mutima. Oluyimba lulina kubanga lutendereza Katonda. Abadiventi abatusooka bano ba pioneers bajjajjaffe abaasooka baakimanya nti ekkanisa yaffe Katonda yabalungamya n'agamba nti ekkanisa erina kutambula bweti nga basinza ku byawandiiko ebitukuvu n'okulungamizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu obunnabbi n'ebiringa ebyo. Keep a song in your heart. Nze saasoma Pathfinder saafuna mu kusoma.
nduza nandigiise mba kukisoma ebyamasika gaite nandigiise naye edda nawulirako omusumba Lubisi yaŋŋamba yali ayogera n'agamba ng'ayogera amateeka ago nemutamu ng'agamba keep a song in your heart mukuuma oluyimba mutima. Lwaki tukuuma oluyimba mutima? Lwakubanga oluyimba bwe tulukuumira mu mutima si luyimba lwonna. Nzijukira lwe nabagamba wano naleebuukana nendafuubana nga ŋŋamba ekkanisa nti bannange mutandike okwemanyiiza ennyimba ez'omukatabo kano. Tebiswaza si bya kikadde tebiri backward tebyava ku mulembe okubeera nga ennyimba zino ozimanyi si nsonga ya kubeera backward kwegamba omanye ennaku zo tuli mu mulembe ogw'aba reasoning nga balowooza nti amagezi geeyongedde nnyo kati tulina kutambulira ku reasoning ng'okuyimba ennyimba zino obeera wadda obeera mukadde mu by'okulowooza oba toli wa mulembe. Nabaga nti ennyimba zino nze manyiize obeera wa mulembe nnyo mu kusinza Katonda. Bwe weemanyiiza ennyimba zino obeera wa mulembe nnyo obeera modern mu kusinza Katonda. Zino ennyimba sigamba katabo ŋŋamba ennyimba kubanga abantu bategeera mu ngeri yanjawulo. Nyinza okwata katabo oli n'agamba yakutte ekitabo naye n'ajja kukunulayo ekitabo ekirala n'akiwanika yagenda. Omusajja atugambye tukwate ekitabo. Ennyimba za Kristo gw'oli mutukuvu Mukama wa byonna buli enkya tunakutenderezanga. Bw'ofunamu ebizibu mu maka baawo ng'akutunuulidde eriisa ebbiri mukyankalanyemu mu maka omukyala akuvumyevumye akukoze bw'ati. Omanye eri abantu abatalowooza nti bino bisoboka byenjogerako ng'era balowooza nti bya mu firimu. Omukyala asobola okuvuma bbaawe n'amukola bw'ati n'amubuuza n'okumubuuza nti oli musajja muki. Nze kyanyamba nakulira ku misiga ebbanga erisinga byaffe nalabanga firimu nnyingi bwezito. Abatakulira ku misiga bakulira mu bikomera nga mulina n'amayumba gamu agali separate. Mwasuba bingi. Omwami asobola okukyankalana ne mukyala w'omwami n'asimbula mukyala w'oluyi. Ebyo nabyo bibeerayo. Bayinza okuyomba ne bava mu kisenge ne badda mu ddiiro ne bafuluma n'ebweru ne bayombera ebweru nga n'abaana balaba. Omukyalo nali ndaba comedy show emu nga bo bagamba mbu abakyala abasinga bagenda ne bakwata obuyimba obwabo simanyi baali abayimbi b'ennaku zo sikyabamanyi bulungi. Amerika eno erina engeri gyekutwala mu sipiidi. Luli nali manyi abayimbi nga manyi nga ne bwembeera mu nkiiko z'abayimbi kwegamba nange nina abayimbi ku ngalo kuno bemmanyi bangi naye kati manyiyo nga Spice Diana baani abo kwegamba manyi batono oba baani abaliko kati dinka ndaba mbu abakyala bagenda ne bakwata obuyimba obwo. Abakyala bakwata nnyo ennyimba Katonda yabawa ekirabo ne bakwata obuyimba obwo. Mwami munange obadde ovaawo asimanyi biki mubaawo bwakomawo nti neyeeyimbayimbya obuyimba obwo nga alina byakomunikeetinga eri omwami. N'omwami naye n'akwata ennyimba. Abakyala simanyi abakyala abakuuma abakyala bafumba biki ennyimba najjayo bino olwokuba tuli mu divine service saagala kuyimba nnyo ennyimba ezo.
Omukyalo omukristaayo ategeera Katonda wandikuta ennyimba ki ng'amakoola bagayugayugamu. Laba okwagala we kuba oliwali osiiga okalakatandege amaka age laba okalakatandege kugisalasala omwami aliwali netakuyingira ulira uli wantunga nembe kikumi kinalamunya mbozi emboozi empomerevu bakuvumye neoyogera ku mboozi ibasale oyimbe sibawulira emolwaka gafe n'abaana balaba bibasalujere olumafulumye muli wabweru nojjukira nti amakala eggulu ttono omaze okusaako engege gye yaleese n'akatoko gawaase ne muyingira mu nju emirembe ne gikubula n'ogera ku kyokubiri mu nju libeera ssanyu olw'okwagala ne muggulu basanyuka basanyuka Those who make singing a part of divine worship should select hymns with music appropriate for worship. Ensanyo nendembe tulifuna ensanyo nendembe tulifuna ensanyo
omuzimu omubi gwajjanga ne gumukwata. Olunya olw'ekumulomukaaga lugamba nti Mukama waffe alagire, Samwiri ekisooka ekyokumulomukaaga, Mukama waffe alagire kaakano abaddu bo abali maaso go okunoonya omusajja omukubi w'ennanga ow'amagezi, awo olunaatuuka mu muzimu omubi okuva eri Katonda bwe gunaabanga kuggwe, kale anaakubanga ennanga n'engalo ze naawe olubona. Waliwo akakyukamu awo bagamba omuzimu omubi. Mu ndagaano enkadde baalowoozanga nti buli kintu ekikolebwa ku nsi Katonda yaba akikoze, oba kibi oba kirungi. Kyobulaba Yobu bwe yali abonaabona yagamba nze ne bw'ononzita nja kukugobera, ng'alowooza mu Katonda yamuli omubi. Ate ne Falaawo waliwo we bagambira nti awo Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo. Kwega mu ndagaano enkadde abamu abaawandiikanga abantu nga leero era mukyalo kumu ebizibu ebigwa ku muntu, Mukama ng'onkubye omuggo onkubye ogasani yadda wali abantu ebizibu byonna babisindika eri Katonda. Tekyawukana nnyo ne mu ndagaano enkadde bwe baalowoozanga abamu. Kati bano omuzimu ogwajjanga ku Sawulo omubi, bagamba omuzimu omubi ogwavanga eri Katonda bwe gwamuggyako. Temulaba nga kiri contradictory. Teri muzimu mubi wa Katonda naawe. Katonda alina mwoyo mutukuvu. Bamuyimbiranga nnyimba, njagala okubategeeza bannyabo bamaama abali wano ne bassebo, ennyimba zigoba Setaani, emizimu emibi. Setaani n'akuwummulako n'ofuna ku buweerero. Tekitegeeza nti tadde. Nabagamba luli nti bwe yakema Yesu mu Matayo essula 4, Yesu Setaani n'alemwa okukuba Yesu ekigwo. Setaani yakola ki? Bayibuli egamba n'amulekamu akaseera. Ajja kudda. Sagala weewaanenga bano abagambuze nalokoka mu mwaka gw'ekinaana, simanyi ogw'ensanvu, kati ebyange byakuko takyansobola. Naye buli lwajja Bayibuli egamba tulina okuba nga twambadde ebyokulwanyisa. Ekimu ku byokulwanyisa mukimanyi, njala okubategeeza leero kwe kuyimba. Waliwo omukazi eyansomesa ewaffe eyo nga naakayimbira mu kkanisa yagamba nze munne yali amugamba nze Setaani bw'ajja nkwata Bayibuli n'engisa ku mutwe nguneneba mugyekusaako bweti. Ate awo bw'ogenze mu superstition oba otandise kusinza, kino ekitabo si kyakusinza, tokisinza. Sinza Katonda. Superstition kwe kusinza. Sitaani akujja ku mulamwa n'akuzza ku butali ku mulamwa. These are just papers, ebigambo ebya Katonda bye bisinga obukulu. Tebabalimba. Munne n'ajja Mukama n'agamba nze nnyimba mu buyimbi luyimba, Yesu Mukama wange nesigama niko sijja balabe bange na bulungi sijja balabe bange ewe banunga
sabbiti ya leero tusaze olw'okuba towulidde by'abantu 20. Kinkoze bulungi nnyo nti ojjanga kujjukira nti sabbiti yali yakwema. Mukama kw'omusa.